Banka insiyonam projects ya Global Partnership for Education GPE umyo mutwe mukunyikiza ensomesa nga abaana bayiga mu nnimi nansi okutuuka mu kibiina ekyokusatu. Kati minisitule y'ebyenjigiriza etandise okubangula abasomesa okwetoloola eggwanga nga Catherine Nabufu annyonnyola. Ng'essira liri kuba ttica ba primary 1, primary 2 ne primary 3. Robert Natimba Sebugwa omusomesa omukugu mu baana abato agamba nti abaana bategera mangu mu nnimi nansi. Omwana mulaba obusobozi bwe gye tuyita continuous assessment, tugenda tulaba kyakoze naye gwe toddira munno kumutuuza ssaawa bbiri omunoonyeemu obusobozi bwakoledde emyaka egiwerako omugee nti afunye 10 naye nga zze alina byakola. Byesigwa Benjamin akulira ettendekero lya Canon Apollo kwa PTC Fort Portal agamba nti enteekateeka eno ekyasanga okusoomoozebwa ne mu bazadde bennyini abalina endowooza enkyamu nti omwana bw'ateyogera luzungu oyo aba tayise. They get excited when they see their children speaking English, not knowing that reading a local language is also important. Omulamuzi w'amasomero mu disitulikiti ye Mubende Abdul Koya annyonnyodde nti okusomesa abaana mu bibiina ebisookerwamu mu lulimi oluzungu kye kisinga okubakaluubiriza okwanukula ebibuuzo ebyakamalirizo. Tugenze okunoonyereza ng'omwana ategeera nnyo ng'omusomesezza mu lulimi oluzaaliranwa okusinga olulimi olugwira. Okusinza kw'omu ku batendeka abasomesa ku ttendekero lya Canon Apollo Ndwensi Tofa ekizaamu amaanyi kwe kuba nti abasomesa beeyongedde okujjumbira ensomesa eno. The people have actually agreed to use these languages amicably. Ataba kulembeze mukalungu balajanda kuleba nabikira bebwanda abaholukisa okukyusa kyusa abasomesa abasista abasomesa mu masomero ga government batwaliweko masomero gaabwe babawe ku bukodyo bwe bakozesa. Bino byatudda Sendi Bwairo Seyokutano Richard Kyabaggu n'akulira ebyenjigiriza David Mukasa bwebadde ku somero lya IPA la St. Cecily erikulirwa Sister Gertrude Kowe abadde ne Sister Theopista Namukaso wa St. Francis Primary School nalyo erya UP nga ge galebeza ganago mukalungu. Nti omuntu asobola okumatiza nti abaana baggwa, I don't believe in that. Bwe babaggwa ye belief yo wisdom from teaching tutekemu awalala. Basista nali njagala mbasindikekayo ekitulikize nalunya ne sister abakulya nangamba temulina convent naye ndowooza ekiseera kituuse basista simanya tubasindikekeye wataliki. Yes. Basi bina abakulira amasomero abalala okukola obutaweera okusomesa abayizi ekikendeeze omuwendo gwaba gw'ebigezo. Sister Ruko w'abalajande bamwongere ku bizimba akomye okusomeseza abaana wansi w'emiti. Tidde abaana 15 naye amakalaasi tigamala. Bannange oba omwaka ogujja banampa abaana tunaayigira miti naye ekyo kizibu. Ate abazannyi b'ekina Uganda abazuba eri famire balongoseza akatale ke katwe ng'emu ku nkola ey'okuddiza ku bawagizi baabwe n'okutumbula obuyonjo. Sendi wakate kanuka hizi Vincent ya babuli dozi bubasanga era nasima abazu bayiri olw'okuba lowoozaako n'okuba yonja era tuyanze era tuyinesanyu. Bosa Serunkuma akuutidde abasuubuzi bulijjo okutumbula obuyonjo mu bifo bye bakolera naddala mu butale okusobola okwewala endwadde. Yennyamidde n'olw'abakulembeze okusuulirira obutale. Wadde firimu zaffe bazira batuwagira naye ate era kikulu nnyo okuba nti tusobola okubaddiza naffe tuddako gye bali bamanya nti tuli wamu nabo. So mu buli mbeera yonna tujja kwongera okuba nga tubikola mu mwaka ekyo kikola ng'emirundi